Okay, tuli ku lifestyle. Mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel, amanya nze waso Emmanuel kitufu. Maiga nyumira nyo kuongera. Kale, mwebale kubera yo. Mwena abantu bagira munsi yonna. Kambuze ku sema kula Charles oliotya. Bana Said oliotya. Shakira na Nyenje na oliotya. Mwebale kuchibera ngamu. Kale, katunulira kubana ab'omulembe guno. Abana b'omulembe guno nga sinagenda ku baana bombuza ku musajja God cares ku Kalungi Plaza oliota webale kutunda bintu by'amasimu oli w'amaanyi katunulira ku baana b'omulembe guno omulembe guno ogwa 2009 okutuuka 2010 okutuuka 2022 n'eginajja maaso ndoza ku omulembe gusobola okuleeta abaana abangi abafuse ekyenjawulo ne bateeka ebyenjawulo abaana abaddewo for all along ba baby Gloria ba Little Tammy ba Ricardo Mutona naye tebahitinze nnyo ng'abaana ba mulembe guno ab'omulembe guno bakijajjase nnyo ate nga fresh kid yasinze okukitunda ennyo ngenda okusomera abaana 10 abasinga Facebook following ennene oba social media following ennene mu Uganda wano nga baamaanyi nnyo nga basinga n'abayimbi abamu abakulu okubeera abaakabi akulembedde ku listi eno okugobera ku social media bamuyita Patricia City Arose Patricia ono dancer mu Ghetto Kids oyo muwala PR waabwe y'omu ku baana basinga okumanya okwogera ayogera bulungi ate alabika bulungi y'omu ku ba dancers abazimba ekibiina kya Triplex nekivaayo era abakitumula ne kituuka ku mutendera ogwo ono okumanyikibwako ennyo yamanyikibwa mu video ya City Arose ndoza n'akanya ne kamulemerako up to date bwe gutobegulye Namba 2 cheunyisa nnyo namba 2 kono Patricia akulembedde n'abantu 13 abamugoberera Patricia no Ghetto Kids ya singo kubera mtoto mufumba na bato ku social media abasingo kwa ne following aven namba 2 yo mwana no mwala Felista onaimba wimba you know me Felista you know me akuba yo mtoza mwala singo kwa rap besides Fresh Kid. Unaina abantu amagoye mtwale 5. Athena Adakao ye Baby Gloria ono yaimba ngo buyimba ye kuva daruddeo amchala akuze. Tachali baby ndoza. Akuze. Agenda ali miaka 18 eyo. So ono mitwale namwe 12 yali mchife kyo kusatu. Mchife kyo kuna Caesar Case ye muimbi ayogerwako abantu mitwale 3 mwe 13 bebamugobera ku social media. Fresh Kid ali mchaka kutano ku bantu mitwale 2 mwe 13 abamugoberera naye ono okumoleleza mu akatini ono yandi badde akulembera lwaki lwansongo ono of recent yalaweza abantu mitwale 10 15 bwe bachanganye ne manager Francis ne baukana account ze za Sigado wa Francis kati ne bamuzimbira account empya bwe bamuzimbira account sempya za social media ze bali mu building ane amaungano bwe zimanga situsao yali mchoko kumeka mchoko tunataka kitegeza ina chances ona okusembera ali waguru then olo mwana ring rapper ono yaimba kaimba kabeta kalambo dance ono ring rapper ali managed by Ibra Wembo sako ne bamuita Gayani kurutimo baye kurutimo yomu kwa managinga bebachi kuwasaganya nene mvuka performing abulunja alinga msinia tuye sinia to seri yao then Money King aina bano mpaka gumwe 13 Money King ono alimcha msanvu ali mu America ono ye ali mu group ya Ghetto Kids omwana akuba rap ya akakuba nyo rap ya imba nga bafana mukuru kuta so oyo ali bweru mulaba nyo nabasajja abaka ba Wiz Khalifa ba Digida na bina kuzino then omulala 14k bongo nawo chali mtu 14k bongo ati list wa chimie muji yi 14k bongo tuwandi ba deo 1 14k oli musajja mukuru oli wa miaka jaffe tuogera bade ba tuogera kuba na bali mu 19s muzi teens kali 13 ku 19 114 coach mie watch anyway kali kan kwa kuogere ko bakutade mu chamunana mutalo gumu mwe 12 nenga 14 ke wonto jao then Anita Kalule ono mwana na yeshi za artist ali mu group ya ba TGK ba Triple S Ghetto Kids ya specialize nyo mu kuyimba inaka imba kabaita bwalida katonda wange tuli muda wa bwalida kale wakawala kasomera ku lubiri not lubiri Uganda matters je basomera kaya kali msini afu baka maze kono kumalako ono na ye bam following nyo athena waloka pilipiti omubaya yali mu namba 10
ono Wembley yamuleta ono abantu 15 bamugoberera 15 nga mu bibiri yali mu number 10 so be babana abasinga okubera betutumu abasinga okubera ne social media platforms ezamanyi abasinga okugoberera mu Uganda as per current okusira kunonyeza okuliwo bebo mwebale nyo abafu byokuteeka tofali kubulambu ababana ne basolo kuvamu omulamwa n'okubera benjawo nze wa Emmanuel mwebale nyo kwanga mutugoberera.